ne kati nze nkyasoola ogende wa principal mbwe ampa ekifaananyi kye kinnyambe ki eyo naffe twaliko baapukamingi bye twasookeramu ng'onoonya ebifaananyi nze principal mumanyi mufere natuulanga naye nali advisor we Bobi Wine mbwe alina Abamerika talina mu Amerika gw'alina ali magere mu bigere yeebase ne mukazi we balya bya nnyanja nze magere nali nkonkona era yazimba wali akasisira walire egundi bakuleetera chai n'ebinyeebwa n'otuli abaagala okujjako mu 7 n'okwatibwa ennaku n'ofa n'okufa look at these lumpenis mbuda in a meeting to remove mu 7 in his own country where principle really Bobi Wine the best thing you can do kwate ekitabo otule busabalo balancing businesses kati olombo 226 mbo tuzaayo mu kalulu era abanaku mufe abanaku mukyayina obudde abagamba okwekalakasa mutabani wali mu America Solomon mwabamwe bebafa sina wa family ya Bobi Wine gwe nalaba yafira mu kalulu kawedde wadde sengawe Bobi Wine talina wa family yafira mu kalulu wadde kojjawe taliyo mwe banaku mwabajja okusasulira omuwendo mutafune bye mukola